Bwato omwana atena era atukoze obulungi obutenkanika. Kenzo yawangudde awadi nate era endala. Ngazi wangula mumpaka eza All African Music Awards ezitegekebwa eri mu Nigeria. Nga yawangudde nga omuyimbi omusajja asinga mu East Africa. Teyakomye oku. Albumu ye empya eneya Biology ne wangula okubeera album esinze mu Africa yonna. Eddie Musuja Kenzo ono wafu wano. Kenzo mube yawangudde mwemuli gwabadde avuganya ennyo naye mu East Africa amanyiddwa nga Diamond Platinums mwe okuva mu Tanzania. Yawangudde Ali Kiba okuva mu Tanzania. Yawangudde Henok Mehari Brothers okuva mu Ethiopia. Yawangudde Kibrom Bahane okuva mu Ethiopia. Yawangudde Mura KE okuva mu Kenya. Okitopizo okuva mu Kenya. Sinisho Legese okuva mu Ethiopia. Kosa Kuritikwo okuva mu Kenya. Abo be yawangudde mu muyimbi asinze mu East Africa. Bwate engule eyo najetika. Teyakomyawo mu Africa yonna okusobola okuwangula nti album ye esinze mu album zonna eziyimbiddwa mu Africa. Kenzo yawangudde album emanyiddwa nga Amol Echego eya Anselmo Ralph okuva mu Angola. Yawangudde album ya Azo okuva ewa Bombino okuva mu Niger. Yawangudde Force Eta Hone okuva mu La Cream mu Algeria. Yawangudde No Borders okuva ewa Hugh Masekela owa South Africa. Yawangudde Sounds from the Other Side eya Wizkid okuva mu Nigeria. Nawangula ne yadenga Wizkid ate yabadde Artist of the Year. Nawangula The Start Looks Like the End okuva ewa Dark Sabab okuva mu Ghana. Neto Kuz ya Fale Ipupa okuva mu Congo. Bwati omusuza Eddie Kenzo nabeera omu ku bayimbi abo abatono abawangudde mpakezo ngava mu East Africa nadala Air Album of the Year kubanga aba Nigeria be batera okujiwangula. Mubalala ababadde nominated nga bana Uganda abataasobodde kuwangula yadde nga bakoze bulungi. Mwe mwabadde Big Size Bebe Cool ngono ya Olimba Ray olumanyiddwa nga Dede lwabadde nominated wabula n'atasobola kuwangula nga lwade nominated ngako muyimbi ayimba raga oba reggae oba dancehall mu Africa yonna. Oluyimba olwo lwa Dede olwa Bebe Cool yadde nga terwasobodde kuwangulwa ate era nga lwadde luvuganya wamu n'olwa Juliana Kanyomozi olwa I Am Still Here era nga naye muna Uganda nga naye teyasobodde kuwangula yadde nga baavuganyiza nnyo ku ngeri ng'eyo. Bwatyo Eddie Kenzo nabanga ye yawangudde Album of the Year album ye ya Biology ate kwosa omuyimbi asinze mu East Africa. Kenzo yavuddeyo abayimbi bangi nnyo abamu congratulate nze wano mu Uganda nga bagamba nti mwana nga otukoze obulungi obutenkanika era nga yavuddeyo n'ategeeza nti okuwangula Diamond kintu kirungi nnyo wanga abadde akikolerera ebbanga era nga alamulaba talinaawo nnyo waka ali awo atiisa ng'awangulikika kale agamba nti okuwangula nga Uganda kigikoze obulungi obuyitirivu. Musajja nkyamuwangula mu bintu bingi kubanga zo sente kati azirina nyingi ebikola birina naye ate nanga obwongo mbulina so tukyawaana abalala bangi nnyo abannayuganda bagezi bakyakola emirimu so I think wakabi we respect that nenaffe twokya nnyo ate era tuli balungi so it's a good one but I knew that one day I was winning you know when you realize it's always mpisanku ise kwa sto wangu li professional you know always professionally uwo ino kubango manye race mwoli na chechi nzo kubanga chitegeze embera wa muna walala due to respect I really do respect the guy but I know nti nanga ate ndi wa manye nyo so nchamu wangu la
Wabula Kenzo agamba nti ekimu kubimutwala okubimu driving okuwangula kwe kubeera nti asse ekitiibwa mu bayimbi abannayuganda kubanga amanyi nga bakola ekintu kinene nnyo okututumula omuziki gwa Uganda. Ekikwatagana ne Kamili kyogamba kuba nti nyina ebifaananyi byo wange. Bayimbi bangi nyina ebifaananyi byabwe waka okitegeera. I really do respect Uganda musicians. Abayimbi ba Uganda nze mbawanya ekitiibwa kubanga babezezaawo nnyo ensi yaffe bano entertaini nze. Omanyi okuyunga obudde kweyo mbonange ndi muyimbi naye nange ndi faani oba okitegeera. So kapalange era sebotewewunya okujja wange n'osanga ekifaananyi kyo Uganda wange nze nsiimanya emirimu gy'abantu nyina ebifaananyi by'abantu bangi nnyo abaakabi babubi bayindi bonna 2 na 1. So Chakabinyo, I really do respect Uganda wange, disrespecting anya abayimbi ba Uganda kubanze manyo mulimo gwe bakola nti gwa maanyi n'owadde abalala tibagula bamusa. Wabula era Kenzo agamba nti abo bonna bapresenta abamulimirira tamanyi si kye bawulira bw'aba ng'awangula awaadi ng'ezo naye amanyi nti kibaduguda kati ku mutima. Wabula agamba si wakubeetondera n'akatono. Ekikwatagana ne bapresenters abo abanjogerera ebingi nze buli lwe mpangula bakifiringera ku mutima banvuma naye ate nze kyagenda mu maaso naye ate nkakasa sijja okubeetondera ate sijja bawayadde 10 mpaka lwe banaamanya nti ensi tetambulira ku corruption.